abakobo labi naye togula mali nina ntono mwana wattu Nampeera okimanyi mu Nampeera Ugandan export Nampeera Ugandan property kozi nina Rose Ugandan property no nina Rose linnya tuli kompelile kujjako kwa kati Ugandan property naffe tugiraba Nampeera bagita bacha twananga crops ze tulima sima bichi cash crop actually Nampeera Ugandan export Nampeera actually singa kyali kisoboka nze ne bampamuko ku president muteeka ku Ugandan flag eyo ngadi nesooka njijjawo nenteekawo Nampeera ku Ugandan flag nosooka olaba abalambuzi we bajja mu ggwanga erya Uganda wantu wabeera kuzannya bintu byakubaza 225 teli kugambye abakobo labi naye tokola ki togula actually kati nebuuza n'ekintandisizo wa Nampeera yannange saze wa Nampeera by the way saze wa Nampeera waliwo akatamike ngendo okuzanyira akamwana muwala neno simanyi naye nno kyayagala 225 otandise violence efaanaganako bwetyo obeera ogenda kukomawa 225 akava okumala okuziika Seggirinya gw'otaddewo embeera ya violence oyo tugenda mukwasaganya paka wa oba paka ddi bagenda kuwa ebibyo nze ndi sure 100% naye nga sinabeera nga kuterako akatambi ako Bebe Cool naye avuddeyo okubeera nga atuwa update ku mwana we Sally Thierry yani Thierry Sally Alpha yes Alpha Sally avuddeyo okubeera nga atuwa update ku nsonga z'abagamba mbu babadde bamusayininze mu Spanish club embu yabadde muguze bwaiza n'okutamalaako Ugandan Premier League so n'avaayo okubeera nga atuwa update n'agamba mutabani we yagenze just for trials balina kye baagala okubeera nga bamugezesaawo kimu bibiri balabe oba anaasobola oba banasobola okubeera nga bamugulamu eyo club however n'atugumya munne agenda beera nga akomawo Ugandan Premier League agenda sobola bulunyo Disamba agimaleko soko oli akatambika mwana muwaloni ali mu kulebeera nga alamuza violence ya 225 tewaliwo n'omujju yagifunyeko kozi alien skin yagifunako kanono naye ali mu kulamuza violence ya 225 efaanana etya yajja tunyumiza nga weefaanana nyongera okubagamba nze ekintu kyesitagenda kukola mu bulamu bwange ate kyesirikola kwe kwagala omusajja nga awagira Nuupu omusajja yena nga awagira Nuupu sisobola mwagala come sunshine come rain come poverty come richness bananga omusajja wagira Nuupu ayina engeri gyafaananamu obutwa bw'emmese sooka baba amawaya byeboogera tebikwatagana babeera off topic tebayina mpisa oba bakulirawo abasajja bawagira Nuupu bannange